mwebale nyo kubanga mtu goberera nze wasi Emmanuel ngabuli jo ku Uganda lifestyle ambalamusiza ko nembabu zako menaje muri mwebale kubera yo onakululi enakuziseko ebanga ligenderede okuvale twasemba okubera ko mu makagano ago mugenzi kati omchala Jennifer right komyo okujja tokudamu sinkana awaka wano otukiddewo ekyomukisombe tusanze okuziika kwatuyiseeko olw'ensonga mule twagategedde obudde bugenze naye twaliko wano netubalambula netumanya nembeera mbeere netubategeeza ne musobola okumanya mukwano gwaffe muganda waffe ekya byali bigenda mu maaso waka njagala ntwala omukisa guno okunyumyako okwogerako ne famile eno n'embeera ebaddewo n'entambula gye bitambuddemu okutuuka olwaleero omugenzi osudde okubanga bamuzikira maama agenda kuba tunyonnyolamu n'abooluganda atwongera obasaasira omukama bagumye famile eno era okufiirwako omwana waabwe maama oli otya gye ndi ssebo sibe otya tayati gye tuli omanyi mu buganda embeera ne weebeera etya ekigaana kubuuza ese oli otya munnange gye ndi ssebo mpozi mwoyo ssebo nga kitalo nnyo ssebo maama nkomyewo ne leero ese mwebale kuziika tuziise ssebo mukulike byonna ebibaddewo era mukama bituyisizaamu bulungi ssebo twasemba okubeera wano ndoza wiiki singa ssatu oba ese nga omuwala Jennifer abantu banjagadde obajjukiza ku mannyage amatuufu amannyaga Jennifer gonna yemmeeme janati sechansi era fesi Jennifer lyezzungu janati meeme ese muwalawo wakumeka wakusatu se kusatu abadde wa myaka emeka satu munaana naalekawo abaana bataano se ono ye maama wa Janati omugenzi kati nyabo ate gwe bakuyitaani ngamta Nakibule John Nakibule John omugenzi obadde omuyita otya abeera maama wange obeera muwalawe yesa kakati maama yes, mbadde nsaba onnyumizeemukko mu bufunze embeera nga bwebadde okuva enasemba okuleka kwegera kuva liwandiikawo tubadde nga batusuubiza olunaku bweruti olunaku bweruti pakasi olunaku lwe batwadde otufunga 18 omugenzi wajja okutuuka ne batuwa ebiyinza okumutuusa ebiwandiiko byonna byonna kampuni eyakola ekoze ku nsonga z'okutuusa omugenzi bagyesa batya kati omulimu emaze okukola bulungi yebugolobise tujja sooka twebaza kampuni eno okutuukiriza ebigambo byayo ne basobola okubanga omugenzi bamukomezaawo bulungi omugenzi yakomezeddwa wangamiga 18 leero ggulu saba zabadde ngameka omugenzi yatuse ku kisaawe essaawa 8 gwennyini entebe nemukola ku nteekateeka z'okuziika nkola ku nteekateeka y'okuziika ssebo tumuziise luddawa tumuziise owammanju ssebo wali ebijja oyo wano wennyini wetuli wali amaka n'ebijja byamu ebiri essebo omugenzi abantu baagala okujjukira muko abaana baliwa we bali bo abaana nga wamanyi embeera ya gonja bagenze kumalumba ssebo kumiddewa bali kumidde ssemuto ssebo abeerije taata gyabeera ssebo taata w'abaana ssebo bagenze kukungubagira waka abataata waabwe ekyo kirungi ekizaamu amanyi ti taata be waali kumpimpitaata wabe waali ssebo abantu bandyagadde okumanya omwana omuwala agenze kale tusobola kumenya kimu oba bibiri biki byojjukira ku muwalawo ebbanga lyabadde ku nsi mulaa wange abadde muntu mulamu kwegamba buli omu era nga amugondera yajakumya obugonvu yebakume n'okumuziika nga bamwagala nnyo olw'ebikolwa bye ssebo tabadde muntu mubi adde age akolagana n'abantu ssebo kufuna ekira kyoyinza okwongerezaako kwekyo ng'omuzadde mugamba tuufu kino nja kukisiba ku mwana wange muzadde kyanyinza okusiba kubanga abadde awira abazzukulu bange bulungi abadde abalabira nga naffe atulabirira ssebo
kibinya ekyo kuba mugenda musoma muyembeera. Mama wo muwala wa womugenzi. Kati obeera mulekwa. Yes, sir. Mama Janati. Omwogera kuki? Birungi byereere. Era tufiiriddwa nnyo omuntu ow'omugaso ow'amaanyi atazzikawo bannaaye. Kuba abadde muntu w'abantu. Omuntu omusanyusa bannaaye n'akunyumiza n'akuzzaamu amaanyi ng'obeddemu essuubi. N'akuzzaamu amaanyi. Tufiiriddwa nnyo omuntu atazzikawo bannaaye. Tujja kulwawo omusawo amwerabira. Kuba muntu mulungi musanyusa ayagala buli omu tasosola teyeeraga teyeewulira abadde muntu w'abantu iye era tugenda mmusubwa nnyo nnyo. Amaama, kampuni eno erabise okuba nti ekoze bulungi naawe. Kampuni oyinza kugyogerako ki? Kampuni kwegamba yati oluvannyuma yasooka nebeera bwekyo byo naye essaawa ate ssaawa omugenzi batuukidde okumuzza tetuyisiza bubi nnyo. Emirimu egikoze. Obubaka ki nga maama bwe wandiweereza amakampuni agatwala bawala bammwe? Bawala baffe bannange. Kubanga bagenda banoonye ssente n'okubeezaawo obulamu. Batuuka eyo. Ababu ni wakula ulusi nebigana. Kampuni zitabafaka hata abamu. Ila cho kitufu. Uwe kusinza kumbira joisemu. Kubaka tiozo tuwe echifane echiru njo kusinza kubiola vieko. Chicho kubiliza makampuni yako. Ama kampani yako. Sinza gamba tichi. Kubangi lwa gyanula ba. Abane batu wala ba mbapo na abu na abu. Kola chibala ajano kuda. Mutuze yo bichi marusula busuzi wano temutu yamba tukola chinga tula bala jana akati yange nalinda janira meme ntibanda byenga mulwadde muyinyo wachi bali mutisene banyamba ne bamuleto mwanange nafira chi nafira kuno wachi linga mujanja byeko nga mujanja byeko necho wadde kampuni ya fiyambye ne tuwe tambule jiyo mulambe ntebe echo chyo siri musanyufu nnyo kubanga bali yandi bali gati omukazi alaja kashukolenga otusobola tutikko omwana woli ngakyali mulamu wakiri afiire Uganda newulidde kati nganze era ndi mwennyamivu nnyo senga omwana bamutika ne bamuleeta kuno nafiire eno nemulabako ntinajjanjaba naye kati simanyi mukasankazi batu yafa oba bujjanjabi nga tebafuna bulungi oba nkalamata oba kikwegamba simanyi mwana wange. Ani asasulidde entambula y'omugenzi okuva eddala ebweru okutuuka wano? 19 olunaku lwaleero official omugenzi lwawumuziddwa wano ssaawa zibadde 10 ezakawungeezi okusinziira ku kye baŋŋambye. Sisita, enziika yeno gye musobodde okuziikamu? Yeno gye tusobodde okusinziira ebbanga lye baamubikiramu. Sente zifuluma nnyingi kulya mugende waneeno ng'era w'omanya embeera y'ennaku zino eno. Yeno ensobola gye tusobodde oziika kubanga engeri gy'ali musiraamu gye tuli basiraamu tumuziise bwe tuti ate tetusobodde bana sente zongerayoko kubanga ekyo byokolebwa bikyali bingi edduwa ekyaliyo naye tulinze ey'40 nga okuziteeka nnyo maidadi omuteeka ennyo waneeno nga waliwo n'abaana be baleseewo baidawe balimu n'engeri yoba omwana afunye ekifuba kati okuteeka neno maidadi tusobodde wetuti ne tumukola wetutyo tulinde ku lunaku lw'40 tumalirize. Naye obulamu bubadde butambula? Bwati bweyandibadde? Mazima gali nti sibweyandibadde kuba abadde mu butambi bwe batuweereza ng'agamba yalina ATM ye baagimuggyako baagimubbirako eyo kale engeri gye yali omulwadde nga tusobola amanya wulira linnya lyago nti gundi yagitutte n'agamba banzigyeko ATM yange ne banjigyako n'essimu ne sente zange nkalu kati tuba tulina kulinda singa ye abadde akomyewo eri ng'akomyewo yandikomyewo ne sente ze nga yiye kubanga ATM ye abadde naye eri
nga ina sente ne kati ATM bajibba simu bajibba nga wolabye kesi gye bamukomeza mpozi gye batulekedde wao tutunuleko bache bamuletedde mu ekitegeza aina account mu bank okubadde sente ze ATM nze mbadde mayinti no ATM nga abaddabera na ye linti ebe ekolereri okay Ebe ekolere eri kati eno teri agimanyi kubanga yali yogera ebigambo bye twasembayo bya kutamini we baba bukulaze agamba ATM yange bagijjeeko ne simu ne sente zange nkalu kitegeeza nti wali obusobozi ti wali sente za sigalidde eri aha nga byogera ku butamini we tuba tubukulaze ku masimu gaffe era obulaba nga agamba banzijjeeko ATM yange ne sente ne simu nga ayogera nga wana akyali mu akogera nga banne bamuyimiriza Nga tebisobodde kutasi. Tebisobodde tuuka. Twafunyeko muntu ye nga ye. Pozi ne ekikesi nti tunaalabiranga ka. Naye nga tewali kirala. Engoye zibamukwatiramu efaanayi batusinika nga afudde zera yajjiddemu. Tesobola kukyusibwa yadde. Yajjiddemu. Kakati maama. Ekijja kino kino okuzimbibwa. Yes, ate obusobozi tebuliwo. Tebuliwo. Bannayuganda abalungi gye bali eyo. Era manenja bane babadde akola nabo mikono gyaffe bangi basobola okutukwatizaako ne tubako kye tukola ku ntaana eno ne tugizimba mwanyi naffe n'awumulira mu kitiibwa kuwabadde hasila munnaabwe mbadde nsaba obasaba obuyambi bade tusaba bannayuganda bannaffe abayina abaana abali ebweru kino kyebalaba essaawa zino eno Encha kiyinza obeera kubaabwe oba kuba enganda zaabwe tusaba abatuyambe tufune engeri gye tumuzimbamu kale tumulabirengako n'anaayitangawo we kuba waliwe kubo n'anaayitangawo kale atunula agambe bambi kasita bamuziika mu kitiibwa naye kinyeeno waayitawo n'alaba kinyeeno agambira ddala kansigale Kampala oba mbonaabonaabonaabone ndigenda kulukuta ng'etonnye kati oli abaga kansigale Kampala oba mbonaabonaabonaabone siraba kintwala bweru ku kino kyanalaba naye waanalaba ng'agenze mu kitiibwa era ogamba era kale oba byonna tebikomyewo era ekyo kimala tusaba batuyambe batudduukirire embeera ekyukeko kko kuba wetunaaba tufuniddemu kko kale lwakiri kwale tina kyala kyetusuubira enamba esimu genda kubeera ku screen eri ku screen oko tujja kubasaba mwenna gye muli bannayuganda bahasula bannaffe abatoba okunoonya ensimbi n'okubeerawo ekijja kya muganda waffe Jennifer kireme kubeera kya ttaka bwe kiti kijja kukulukuta wano ndabyo wali omukoka mungi ekijja kino kitagisa okuzimba tunyonnyolemuko ku bijja okwetaagisa Baganda waffe bagenda otusonderako tuzimbe ekijja kya Jennifer. Ekijja ekyo kiba kyetaagisa zimba. Tuba twetaaga seminti, omusenyu, n'ebintu bingi byetaagisa okutereeza matafaali, teyirozi bingi ebyetaagisa kuba n'olwaleero tubadde twandyagadde obikola naye ku lw'ensonga y'essente nti wabadde yadde n'ekikumi sente wabadde tewali okuva we baatubikira nti mwanyinaffe yafa n'essente ze tubadde tukozesa tubadde tusaba nga nsabe kwewola neewole era kati omukadde asigadde mabanja alina abaana takola yeye embeera gy'alimu ayinamba esimu ku screen kweri mbegayiridde emikono gyaffe mbasaba tuzimbire Jennifer ekijja kino tumuziike mu kitiibwa tumanye tulimulabirako wano tiyaziikibwa abadde sapoza okuteekebwako amayinja n'ebisigadde naye olebbula ly'ensimbi teririwo mbakowoola mwenna gye muli bahasula abanoonyi b'ensimbi mu nsi zonna ez'enjawulo tuyambe munnaffe tuzimbe ekijja kye famile ekisigaza ng'ekijjukizo waakiri oli otya nnyabo amanyago amanya nze namiga Beth Elizabeth namiga Beth omugenzi obadde omuyita otya mukulu wange abadde mukulu wo mbadde mbuuza ekibuuzo kampani eno engeri gye mutambuzaamu ebintu bino ani asasulidde omulambo okugutuusa wano ffe kampani omulambo yagukomya ku kisaawe okuva ku kisaawe otuuka wano tetunalabako ku bakampani nti oba batuyambyeko ku kino oba ku kino kuba twamuggye ku kisaawe tumutwala entebe egwa emulago ne bamujjanjaba ne bamukebera ne tumutuusa wano naye nga sinti kampuni etuyambyeko oba tuwerekerako
okujebero ya sasura ya saleta awo yatuyamba ko ne komya okukisawe postmete mye mulago yalaze nti omugenzi yafude brodeche sija kulimba kitofu oba nti yafude bulade chi kubanga fe mukutuka wali batuise okulaba nti oba tukakasoba muganda wa fenti yeye ngaliko wano chi obusale olubamu sala wano ne batugamba ti yafuna shoko nagwa mukyekya musaza wano ne bajja wakagumba ne bakatereka wanira kabadde kamuli wano ne bakajjawo ne bakazawa mu mutwe kati awo venga abatali basawo tetwategedde bulade bwakola ki bwamuta kati nenyongero buza gwengo oluganda oli mativu nembeera omugenzi gyewamulabyemu nze siri mumativu olw'ensonga nti waliwo we twasooka okufunira nti muganda waffe mulwadde maama ne basituka ne bagenda ku kampuni kampuni neegamba nti ali mu bukodyo bwagala kukola ki kudda olw'okuba baali baagala balunuwalinga emyaka ki emirala contract endala westali mumativu kubanga nze wemba nasalirawo ngende nkole ati lwaki wentuuka okwagala okudda bagamba nti ndi mukatemba ayagala okukola ki yasaba okudda nga muyine maama n'asituka n'agenda ku kampuni basobole otukomezawo muganda waffe nga mulwadde waakiri akole ki twajjanjabibweko eno bosi waabwe ng'awoza nti owa ku kampuni ng'awoza nti oyo omwana alabika ali mu katemba abaana babikola bulijjo baba baagala okudda bakola katemba oyo okulaba nti bakole ki bakomawo kati ate waite ebbanga ttono nga waliwo mukulu waffe agenzeeyo eyayongerako ku ddoboozi ekkambwe nga abawala abalina oli muganda waffe bongedde okugamba nti ono muyi mwandifubye nnyo okulaba nti bakola ki bamukomyawo ono baba n'asituka n'agendayo ate we yabakambwaliramukko ne batulaga nti batuwa ebifaananyi ng'ate bamaze okukola ki omusala wano ne wano ntategeera ki ekyakola ki ekyamusaza ng'ate baagambanga nti ali ku katemba naffe kyetwebuuza ate lwe baatubuulira wayitawo ennaku bbiri nti ate akoze ki afudde kati twebuuza kiki ekyabakaluubiriza otukomezaawo omwana waffe nga mulamu ate balyoke banguwa okwagala okukomyawo ki omufu era kwekyo ffe tetuli bamativu n'enfa ya muganda waffe kwabo nga bennyini kampuni bagamba nti yali katemba ate eddakiika emu afudde kati awo tukyalimu akakunkuna nfa ya muganda waffe kampuni yo nga yo erinawo enteekateeka yonna gyegamba nti tuyinza okubako kyetuliyirirako obulamu tebuddisikawo ne wabawo kyebagamba nti kale katubeeko kyetuteekawo ku lw'abaana basigadde terina kuba tetunafunako nnyo pulogulaamu yonna egenda mu maaso kuba n'omugenzi baamukomezaawo nga talina yadde akantu just ng'ali mu keesi yadde akantu talina naye omuntu amazeeko emyaka ebiri ng'akola yagenda talina kantu oba asobola okudda bw'atyo ffe tukyebuuza yakomyewo nga talina yadde kimwogerako ebimwogerako byabaddeko ku keesi naye ng'ebintu omuntu byabadde nga mulamu ye baalese bulesi just might nga tekuli yadde akantu nga kampuni tubuuza asobodde kutikka might neetatikka bintu bya mugenzi wakulu nnyo nabo twebuuza lwaki bayanguyiddwa kuleeta mufu wadde akantu naye ng'omuntu akoze emyaka ebiri lwaki adda ng'ataliiko babe ekiraga nti waliwo obulagajjavu olwa kampuni ffe kyetugamba obulagajjavu kuba yayagala nnyo yalaajana kuba n'ebifaananyi tubirina abawala abaamuliko abaamujjanjabanga abaamuliko ng'abamulabako nga wobeera osobola obeera n'omuntu ng'omulaba twabirabanga obutambi naffe tsavinga nga kukitimba ngaakula nga alaajana akomewo ne bagaana omuzi lwaki saawa eyo baalagajjala ffe kyetukyekyebuza ki baalagajjala nnyo mu kumuzza nga baweza katemba ne bafuba nnyo okulaba bakomyewo omulambo naate omulambo baaguleese keesi yokka bweto gye twali siivinze kukisaayo kuba nabaddeyo mu baamuli siivinze era ne mukumusumulula wali emulago nabaddewo ne bagamba mujje mulabe t
talina kye bamutaddeko emyaka ebiri omuntu yabadde talina bintu bye obabbe babireseeyo ne babisuula eyo nange simanyi tukyebuuza kati eddoboozi ery'omwanguka lyowereza kampuni kuba omugenzi alina abaana mami wangamba bameka abaana bataano yabadde empagi okusoma kwabwe n'ebisigadde n'okulabirira maama ekyo kikulu nnyo ne taata bonna yabadde abalabirira n'abaana be bato kati tubuuza bagenda kubeerawo bate waliwo n'abatamanyi nti maama abwe yafudde bo bali mu masanyu bazine bato kati bo kampuni ekozeewo ki ku baana abo kyovula nange nkubuuza nti erina enteekateeka gye yalazeewo nti tulina kye tugenda okukola teyina nteekateeka kuba ne mukuziika mulambo twaguleese tumuziise tetunafuna bubaka bonna eva kampuni kampuni oyo yaani amannya gaayo kuba muŋŋamba eva bugolobe Elifazi bugolobi Elifasani bugolobi aba Elifasani recruitment bibade bakola ku nsonga ezo bibatu abantu wafu Watch this ko bandi bade bavani baganti katubeko sente zetola zetutola kulwabana Bandi bade ko ne sente zebatola kulwabana kuba abana bato ne mukadde waffe uyo mumulaba takola yabadde amubezawo kati agenda kubeerawo atya mwene mbeera yamutuuseeko n'abazzukulu bato kuba essaawa zino nga omumanyi ngaffe obugano maloziika abaana bagendako ne bazadde baabwe ne bamaani babaza tebaliwo naye era mwandibalabe tebanategeera kiriwo bato nnyo kati twagala kumanya oba omulango tukubira kampuni Elifasani ebugolobi yes. Etuyambeko waakiri okuweerera oba ku baana oba okulabirira ku maama waffe kuba oli yabadde atubeezaawo fenna kati ate agenze kwegamba eddibu ddene lye yatulekedde kampani zino nezazitwala abaana bano zezisinga ofunamu nebakuba nawo bakolaki bafunamu naye ate kusaawa envanyuma tukikubidde nnyo omulanga Simba musose bangi waggulu awo kati ate bano babakozeeko ne bakomyawo naye bangi n'okuzza tebazza n'okuzza era basooka kugamba tebyali era singa nti sikusooka era mwatuyamba nnyo okulaba nti oba mbifulumyako mbawulire naye si bye baaliko mu kusooka nga bawoza nti gundi ye yabadde ekoze ki kontrakiti eweddeko era ndowooza amawulire ge baalaba ge mwatugira galaka ge gakola ki ge gatutaasaako aba Elifasani international oba anyway second name sigimanyi bulungi naye muli bugolobi families nga zino ziba zeetaaga obudduukiriro bwammwe tusiba tukyogere nkya neggulo era nkikuutira nti e bulaaya temutwalayo mizimu mutwala bantu wanema mutwala abaana bano muba mikono gyabwe naye kusaawa envanyuma tembeera mikono gyabwe famire eno eri mu bwetaavu bw'amaanyi okufa tumanyi kubeerawo ne twetaagisa ne musolo kuli konsalinga famiries nga zino tubayita gye muli tujja kudda ne maka gano neera nga temwina kye mukozeewo kubanga mbadde nzize nga mayi temunaziika naye mbadde nsuubira eyo okusangawo obubaka obulungi ova mu kampuni tewali bubaka bwonna kuba tumaze ebbanga nga tuzikubiriza tewali bubaka bwonna tewali kye batuyambyeko teri yadde asituse owa kampuni ajje wano yadde omukiise okujja okuse tewali yadde omukiise asituse tewali asituse wadde kweyapooti teri yazze kutambuza mulambo gutuusa ntebe tewali yatuyambyeko wali sije bayita jeneza yiri kesi waliwo eri emabega eri kesi mwe bamuleetedde era bagisumuludde bulungi abasawo ne batugamba ne bagamba mujje mukakase ddala emuntu wammwe talina kintu kyonna era nga bataddemu muteeke mukago yaake maama gwe ng'omukadde sukaali obadde olina okunywa sukaali janati yabadde amuleeta kampuni okigamba ki kampuni njagala ennyambi kwekyo nsuukireyoko ebweire abaana b'omugenzi etuyambeko
Mulekwa? Nage kati mfuse mama we, nali nifuse mwana we ila. Nga ganze kutuko ila fena. Ya danda vila, nabana batu. Baku baka botu seri kampuni? Inzo baka wempa kampuni yeze, zitu ala abana wa febwelu. Yeso genda kola kubobono obono nyabulamu bulungi. Na yetu bakubiliza, balikirao okutwala obulamu bw'abaana baffe. For granted, but I'm not good to Arango Taina Makuru. Omuntu Abakula and Denti Murad, Bafeo Kumania Chi, than Okubera Ok City Kanga Bobash to Arangage, Tari Yonge Choku Zenisa, Brekla Zanilam Blam Baba, Navana Valley of Balaj and Avanji, Navata Sobra Ktu Kibuako, Nera Company to Zibayambi, Ela Tubakubi Romulanga, Balekira Zanilam Blam Baba, Baba Nava, Bafenga yo kumanya omwana omututte yes manya nti ali mu mikono mirungi oba wali walungi wabaye n'embeera gyayitamu ng'abagambi bafenga yo okumanya nti omwana kyayogedde kiri kitya dani okuddeyo okutuula nga tebafaayo nze kyemba kubiriza abanaye balekeraawo kubanga baba batutwala baba bafaayo nnyo era nga bakola obulango bagamba mujje mugende mukole era tuba tugenze kola. Na ate tutuukeyo obulamu bwaffe tebaddamu butwalanga bwa mugaso. Nze mbasaba bafengayo nnyo ku bulamu bw'abaana kubanga bangi era bali eyo balaajana. Olunaku abaana lwe bayekera okugenda ebweru tewali kampuni egenda kusigala waggulu. Zonna zijja kuba zigudde. Bano abaana e bizinesi yammwe badde nsaba tulabeko ku keesi. Kale atukyagenda maaso tuli ku lumbe lw'omukyala omugenzi kati Janati. Eno gye nkutteko yeyandibadde nga keesi omubiri mwe gwajjidde era ebiwandiiko byagwe byonnaku ebiri wano passport number Jennifer Kyanzi muni bamuleetedde nengeramu engeri y'obukuta buno obadde butegeeza ki oba byabadde wansi nga ye bamutuuziza ku ngulu babadde bamutuuziza ku ngulu basiza ku ngulu nga yebiriwo nga webiri webityo Okay, bamuzinga mu kimusuka. Iyo gidde nakasuka kuwe bati nga bamusibyeko. Nga bamwe basizzaamu nga bagde ni bagaddewo. Nga temuli kiri nga kiringa we kiri we kityo. Zino ze box ze bapangamu, ze batekamu baganda baffe nga baletebwa okuva ebweru mu ndeba ya kyuma. Si kyuma. Mulimu engeri ya kabaati. Kabaati kati ntini n'ekibaawo. Kati oyina kyongambyeko olaba kwasize eno nga biwedde yamukola tya olaba kwasize kino yabwe nebiggwa olwatu kwasizza binene byabwe nebiggwa batugaba mutwale mulago mukakase ekituufu oba ebintu bye mu ebiri munda mubiri gwe ne tutuukayo mu ddwaliro nga batugamba ne bamutwale eri gye babalongooseza nga babuuza baliwo abantu be ne bagendawo ogendawo nga bagamba mubiraba mu ebiri kati ate babe mulago baba balina okuddamu omusala balabe nga baba balina ebiba bye baba bakeberamu ebirala nga bagala kukakasa mu tukakasa oba ebiwumba bye mu ebiri bye tubadde nga tugamba tebirimu ebitebe by'omunda yo buli kimu kyasangiddwamu fe tetwabifuddeko nnyo nga omanyi budde bwabadde bugenze tetulina kye twalabe nnyo kyamaanyi ng'obudde buzibe ne batuwa ne tukomawo postmortem ne batagibawa ekisinga okunewisa kiri kimu nti omuntu yenna newaba afudde luddawa eddwa olina okuba libabuulire nti yafudde kino mwemungambye mwaziise nga ne lipoti mugikoze ekyo tetwagifubye era tetusobola kugamba muno yafudde kino eno kitegeeza temuli bamativu tetuli bamativu kubanga era ngeraawoogaye nti omuntu omanya ekyamusse neffe tetwakitegere era tetusobola kiwaako obuwiino nti kyekino n'eddwaliro ennyini wane mulago mwatuta omulambo okubeera na wote wabadde kifuddeyo tebakituwadde kati olwobadde bakebera ki naffe tumanyi munnaaye baba ssawo omusawo ye kiba kizibwe mubuuza ennyo ebyenjawulo kuba twale kye twali twagala muntu waffe kumufuna nga tetumanyi oba tuli mufuna oba bali mutuwa ne kasa twamulabyeko ne batugamba yo kituufu yoyo mubikuleko yoyo omuntu waffe nga yoyo ne tubana tukwasa ne tugenda twali tetuna byayo tunonooza kuba ebyennaku zino omwavu tasinga musango tosobola wooza na kampuni
Wekanga mwe mtu yambieko. Na yate finabu liba na Uganda? Ni wangubado ugede setimeje nito mwa futasi nga msa. Kati wangala kutani kia oku oza na hii. Obulambu mwano bukuru, wawa nabane baimiliza o kampuni zezo. Ebyo teba vimanyi. Atebitu wachimanyi muno yunizino kampuni wezigwa unti nyembutoza wezigwa ako. Teba wachimanyi muno bazitakula luwaba na haba na bebatu wala. Teba vimanyi. Chifuna bulunji nyo. Ngeza okuongero kusobenye la kampuni, liyani bade linkoli la nyo. Yani bade nabawu ya receiving ya na ye. Simanyi wachi kampuni ya nyatiliko lachi. Terijira kwa wanu liba wandika kwa. Terijira kwa wandi se kwa na yefe tetuliba matifu. Kwa tetuliba matifu na kufa kwa manjina fe. Kwa kuitani? Zewa mpita Kalulu Fredi ni manjina wa mugenzi. Kwa kuita Kalulu Fredi? Ni manjina wa mugenzi. Lwa chitoli mmatifu? Chitoli kuba kusinziza kumbera jebasiza mwanyina fe. No kujeteri chintu cha nacho ya zena cho. Ne ngeri jeba msibia mungu alabira dalanga waliwe chidi ya mabega wecho. Ngwezi basidi kila bifani mwezi mulame mwanyina? Ahazi ya jidemu. Shaya ya liya bula kila jia jidemu na katambala kebila ya jidemu. Chitoli kizanti ya mazemu mwezi mulame? Hataina kuchia jideko wa desimu wa dechi passport yu naina hataina nechimuchi ya zena cho. Biba sindikira munga fude biya jide. Chivinyo. Mbado cha mgamba? Zimbada cha mgamba. Ntinenge jiva mulesemu. Heragida dalanga. Waliwe echa mtu seke chenja ulo echa batatu gambia. Na ina echira leche nsinzo kwera likiri lako. Biba na bomu genza batu. Baba leke desi. Senga wange tako. Kambuze chivzo chimu. Buwaru kuturude kumuganda wa. Ya gena nga atambula nga mulamba. N'omuntu ya mumbera mu yabade mu kikesi bwakiti. Kikesha so kugira mbiri obuze ne kumaso. Mazima gali nti ebera naku ya manyi. Pakera ne sawu eno naku ya manyi. Nga totegedde yafudde ki. Ekirala n'aba mutwala nga tebafudde yo kujja kuwogerako eri bantu ne babagamba nti oba kino ne yafudde kino ne kino oba bwati wabadali. So kale tuli mu mbera ya kugezesebwa. So nze mbadde nsaba nti abantu abo babeereko n'omutima gwa Katonda babeeremu okulowooza nti bwe mba nkuta omwana ne mujja muno ne mutwala ebweru nina okulondoola ntegeera ali mu mbeera ki tetulindanga baana kusooka funa bizibu tulyoke tuveeyo tugende tubalowoozeeko kuba kati famile maama mwanyinaffe yabadde atulabirira yabadde atukola buli kimu naye kati saawa eno atulese mu mbeera embi. Nga tetutegedde na kikya mujyeo tetutegedde kikya yafudde senga wange talina kyalina ne bbaawe ffenna tuli awo kwegamba famile obeerangako n'omuntu nga yempaji ya famile nga buli kimu yakikola buli kibatuukako yoyo gwe musooka okkubira essimu ye mwanyinaffe bw'abadde mu famile eno naye tetumanyi tugenda beerawo tutya waatali kampuni yewategedde erinnya lyayo sneda sija kulimba se. Gobagamba ki kubanga abana beta kokwira ne bisigadde. Nze nga kampuni mbagamba batwala obufunanyizibwa obwo tebafangayo just ku sente zokka. Wabula batwalenga obufunanyizibwa okola follow up kubeera yona abantu abalala abatasobodde abali mu kutulugunyizibwa nga naye kampuni eyo yenyini ye yabatwala oba. In general bonna abali mu mulimu ogwo ogutwala abaana abakweru batwalenga obufunanyizibwa obwo okufaayo. Kuba abantu aba bagenda baba bagenze kola babeesewo famile zaabwe naye kati bwatuuka mu mbeera ey'okunyigirizibwa nga naawe tosobola kufaayo tosobola kwetegereza kibeera kibakosa. Mbadde nsaba simanyi oba okugenda okulabako ku bijja ekiro kikirizibwa tekirina buzibu kuba sinkakaza si bizimbe. Si bizimbe so nga mwandiyagadde kizimbibwe. Twandiyagadde kizimbibwe kale lwakiri tulabireko awo. Naye ffe engeri gye twamuziisemu ka kino bakimuleteddemu ffe tetukituyamba kuba twamuziise muziika yaffe ey'eddiini. Ey'ekiyisiraamu ka kino tekirina makulu. Kale lwakiri bajje bakituzimbireko kko tulirabirako kko kubanga tetulina ssuubi nti bagenda tubeererawo mpaka lwe tulifuuka ekyo kyabadde atufudde oba kyabadde atubeerawo tebasobola kitubeeza. Era bajja limbako waneno tujja bako yano tebajja bikola. Kale badde batukolereko ekyo kyekitulirabirako. Baya tebasobola kubeerawo mpaka. Naye ng'ebiseera ebisinga omuzadde omukazi yabeera empaji ennyo ku mwana. Yatambula n'agenda akolerera abaana. Saba ya leero okusoma kugenda kuddamu byonna bigenda kutandika ozizingama. Kuba abaana bataano
sikyangu kyakubawo erire essaawa zinyine. Yamaze ebibuuzo ate nga yali etaaze okweyongera kubanga abadde alina kyansi ekyasoma nga maama amuweerera. Agenda wazibu nnyo ali walungiko okusinziira eriyo ow'emyaka esatu atannabatandikirako ddala. Kale ye watuuse tali bubi nnyo naye waliwo atannabatandikirako ddala. Ng'agenda butandisi kunoonyezebwa ssomero. Ssomero ga bbeeyi. Maama we abadde akola n'aweereza buli kimu abaana be naye kati buli kimu bigenda kutuuka luubiriza kuba embeera ekyuseemu kati. Ate nga tetubasuubira kudda kubeerawo nga ye bw'abadde. Eno y'ennaku ebeerawo ng'omuntu afiiriddwa omwagalwa we naddala ng'obadde empagi luwaga. Buli watunula ku kintu kino mutuufu nange okitunulako ennaku n'ekuluma. Tekirina makulu. Abakampuni yo bagirese situkanye nga bagukusiza ne kampani muveeyo famile eno mugidduukirire n'akasente. Waakiri muveeko kye mbakubagiza nga mmwe abakampuni okuleeta omulamwa mwaguleeta naye nkiddamu nti bano abaana emutwala ebweru bizinesi yammwe. Bwe batali tebabeerawo. Olunaku gavumenti lwerekera ne baggala abaana ne baggala teri addamu kufuluma genda bweru. Tewali kampuni erisigala waggulu. Waakiri mbafunire nga nshuwalizi nti omuntu kale waba afudde mu mbeera ng'eno mufunangayo ssente ze mugatiza tuzibadiza kuba zo ssente nga kampuni muzifuna. Tewali wadde n'entambula ya munoonyi era twafunye emmotoka ne bagenda ku kisaawe ne bamunona mutambuza mutwala mu ddwaliro muzza wano kola ku byokulya bukyanga bamubiika mwezi mulamba. Ab'enganda n'ab'emikwano. Ngera okweyisa obulungi mu bantu wekirina obbeera be batubeereddewo mpaka olwaleero we tumuziise. Naye nga tekuliiko agambye nti oba omutwalo gugwo oba akawunga n'osukaali biibyo nedda. Omwezi mulama nga tubeerawo wano. Twavaayo gye tubeera tubeera ne wano mukadde waffe. Naye nga tulya ne tunywa nga tewaliwo azzeemu okuleka mmwe abadda ne muddako emabega ne mutula naye nga tewaliwo akomyewo. Kati bino tebirina makulu. Fayini baamukomezzaawo naye. Kiba tekimpa maanyi. Kampani nakyeguzeko ku bimukozeseza? Tewali. Fayini baatukomerezzaawo omuntu waffe naye tekinnyongera maanyi obusanga nange mbadde n'essuubi erigenda. Kati limpeddemu ku kino kyendala. Wano we mulengera abantu batudde tentisi butebe be bakungubazi ababaddewo mu kuwerekera munnaffe omukyala Jennifer kati omugenzi. Embeera eriwo yanyiike si nnyangu era n'akatono. Ensonga gye mbagambyeko eri mujulidde. Nsaba nnyongere okubeeranga ku bibaddewo. Be bano abantu mikwano gyaffe egibaddewo ne gisobola okuba nga gimuwerekera. Maama oli otya? Bulungi sibyota si. Gye ndi. Omugenzi obadde omuyita otya? Abadde muwala wange. Muwala wo. Kikyogenda omusuubwako? Kwagala. Abadde alina okwagala eri abantu bonna. Abadde alina okwagala kungi. Kyogenda osinga okumusuubwako. Omukama abagumye. Amin. Mbuzeeku mukyala ono omulala. Oli otya nnyabo? Bulungi sibyo. Amanya gaffe? Nabukera Elizabeth. Nabukera Elizabeth. Omugenzi obadde omutoota? Ade muyita muganda wange. Kiki otasobola mwerabirako? Kyesasobola mwerabirako bwetowaze. Abadde mukyala mwetowaze nnyo. Ng'era atuyamba mu famire. Maama wange oli otya? Kwesibadde naawe? Obadde naawe. Tubadde ffenna. Oyo nabaddeko naye. So? Owulira nga bwe kyebogera ku mugenzi birungi byereere obwetobaze obwagazi anko oli otya essebo omwana ono waffe tuzaala muzaale era awo gye yafiira wanoonaona taba wadde ku magi wadde enkoko naye tweyayinza nnyo okuba nti twomwa ali ku butaka olw'ensonga omwana yenna wabeera ku butaka oli asewo Nkuba nti omwana yenna wafiire eyo waba wuwo bambi naali mutadde ne mulabakaawo twamulabye era awo singa kampani yamutuusizza ku butaka bwe kimala ekyo tumanyi nti entana eriwa wali era tusanyuse nnyo kubanga twali bati tukaba nti maama baya bamusuula myala bamusuula mazzi nze ku lwange ng'omu
ndi musanyufu wadde mufu fena tujja kufa otegeresebo nti wali kutije kya bajjajawe twamuza mtu amusizo lwalero kale amanya ko tukangambi ndeze sanga riba force sanga riba force kale enyumba eno edisa tulina makugwa mbishali mabati plaster tekuli nebisigade enyumba nawo nebadajizimba anti chamba baden cha kunyonyola obuzito bwa mwanyina fe mu family eno abadde yatandika ko kutereza nyumba yomukadde ngera alina program yo kuteka mu da madini soji blasteringa no kutereza munda siba ceiling biki byona naye kati sawo eno twera ali kiridete tumancha kole nyumba munde tonya wabweru muno temuli madini satu ateka mu mabati byonebe bye bizibu kati bye tulina kuba omuntu obanga obadde olina gw'olina mu esuubi nti ono agenda okunkolera ekintu nebukere encyo nga avuddewo kitegeeza bakulese mu mbeera mbi omukadde takola tetumanyi kiseera kikyagenda funda sente kutereeza wanene so tusaba yena yena ayina obuyambi asobole okuyamba famile asobole otuyambira wamu bamulekwa bonna bali mu mbeera mbi ennyumba buli kimu kale tetumanyi kyetusobola kukola saawa eno tusobeddwa olw'amaanyi gabadde ayina omukyala Jennifer bingi birabika ng'ebigenda okuyimirira okuva ku mbeera ennungi gye badde bayitamu okulabirwa obulungi ennyumba egenda kuyimirira olw'ensonga ya Jennifer kubanga takyaliwo abaana be ogenda okutunuulira nga bintu bingi ebigenda okusirika ku lw'okufa kwa Jennifer amidst mu mbeera nga famile simativu n'ebyo ebigenda maaso okufeddera ku kukomezebwawo kwe n'engeri omwana omuwala gye yafaamu mbasaba mbakunga mikono gyaffe famile ntugibudaabude tugigumye tugisondereyo ku ssente tubeeko bye tugikolerako nga ba hustlers guno gwe mulundi gwagusoose okwetabako mu kuziika oba okutuuka ku famile ebeera efiiriddwa omuntu waayo ng'ali bulaaya emboozi omala ojiwuliza ebadde wano omanya ddala obuzito n'amaanyi mikwano gyaffe ba hasla gye bakola nga bali bweru bw'osanga ekiri wano weewuunya n'ogamba butuufu ge maanyi ago nolwekyo mbakubiza emikono gyange bali ebweru mwenna mweyongere okukola n'okuteekamu amaanyi nyongere okutegeera omulimu gwammwe n'amaanyi ge mulina mu famile zemuvaamu kubanga okufa kwa Jennifer olaba nga famile ezikiridde kibi nnyo ekiri wano naye amakampuni nga kubiriza bane tufeeyo ku baana bano tubalabire mu mbeera yonna okufa kubaawo naye waakiriko omuntu abeera mativu ng'ategeere nti omuntu wange yafudde kino oba yafudde kiri nze wasomanero.